mubiri n'oyo omwana okola gwagamba. Jangu tugende. Jangu tugende. Jangu. Jangu muno mugenda muvuma. Ogwo nno musango. Jangu. Mugenda muvuma. Sagala oba tumumanyi byanfuma oyo. Kasi motoka ate nagwo musango. Jangu. Bansiba bamusiba omusajja oyo nembonabona ku lulwo oyo nga sirya Basiga byakulaba mwanje muno obadde oli muno otambula obadde oli muno otambula gwe tojja twala abaana bange gwenze wakiri Emotoka mwanje si mwami wange yembwa yazija musomero siniya thiri mbuno nina omwana omukulu omwana w'emyaka 17 azaana w'emyaka 18 ati wakati wabyogera mbu nina empisa embi wali ononyekye waffe mbwa gwe wali ononyekye waffe nokanoleka ebintu ngotugambisi gwe Kasula n'obwambe mu buliri nga mukkiriza okutwala omwana wange agenda amusaddaake. Tekisoboka na busobozi. Muno yabadde akola mutya okuva jjo. Jjo yabadde alina okujja ewaka. Jjo yabadde alina okukkiriza na mwana wange kudda wuwe. Sisobola kukkiriza mwana wange kudda kufumba wa mwange. Simulinaamu lugoye nti yampa gomasi nti njamala sobola n'ogimuwa. Kwezi empisa envundu awa omwana wange afu yakawunga namwa afu y'omuceere abirye n'abaana bana nga nze sirina mikono gikolera abaana bange olwokuba mugaga kati aziyajja yeegonze wange mwannyina yamuleeta mwana wange n'ava mu ssomero nga ndi munaku ng'abaana Jangu tugende maama Taamu yakuyita COVID-19 yayita mu bantu. COVID-19 yayita kubeera. Ngenda kulaba olwaleero omwana wange Amireyo. Nga siriiko zeero yonna nti oba nzibye eki nzibye omukazi nzibye omwana nembeera n'omukyalo oyo naye obutakanya Nensirika nekitwala ebbanga nga bwe lwayitawo wiiki nga 2 nemuddamu nga kyekyoka kyekigambo kyetwogera. Bamulabye muno jjo ng'ayenjera ku makya bakadde mumulaba nga n'emmotoka ye yegubye ava kujoza yabadde ayagala muki Mumuleke oli agende mujje mmwe. Abaana basigale. Obwongo bwe bumugamba bw'alaba ennyumba yange kubanga yansanga Jangu tugende. Kikumi kye ndi munaku naye sinya Oba ojja ku poliisi naawe jangu. Mumujje. Agenda ajje tugende. Mukyala we yakikola ki? Ono akutte mobile money ze olwo akolera wali. Nakukyaswa n'okusanga n'atoneza emmotoka. Okumanya Yadde olwatandolota sirulyangako. Nze sirulyangako era njagala obeera ng'okimanyi. Baleete abantu tugende. Yadde olwatandolota sirulyangako. Muyita taata wange naye nga towange namuziika. Tiyali anona ewaffe mu gwokutaano yali ayagala kiki? Lwaki teyaleeta nsonga n'akyogera? Nga tetukwatagana ennyini yabireeta oyo ne tubeera awo. Byali byaki? Nze mmaze naye emyaka 16 nalinga Soko nnyongere wano okutwala omwana dduuka okujja eno. Nga nkola mu dduuka lye nga tukola ne bukya ku makya lwali nga mu gwa 6 n'aŋŋamba nkukoye kuki dduuka sigala ewaka olabirire ki abaana bo. Nensigala ewaka saamukaayanya ku maka ku bbanga lye mmaze muki mu dduuka abadde atutulugunya nga olabako emmere gyampa n'abo abaana emmere nga tetumala nensirika nga nze ndi kuki lw'abaana nensirika ndowooza ngenza olaba byankoze nga bingi siseetuka. Nakeera ku makya ne mugamba njali njagala bizigo. Mugamba ebizigo nasooka ne musaba wiiki yasooka nangamba sirina ssente. Bizigo nze nesigala nusu kenda. Nangamba sirina ssente kati nga nina bye neetaaga nga nze omuki omukyala nga njagala emitwalo ng'egyo 2 nangamba sirina ssente. Omwana ono namubuuza Molini nantuma omumanyi mbuuza Junior kuba twali tugenda mu motoka Junior bwe namubuuza yatulikawo n'atandika okukabona mama yamuyigiriza empisa ezo. Ekyo tukimale. Sirika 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 bane nze maliriza nze maliriza ogenda kwogera kakati kakati sirika. Waliwo abaana beyazaala edda bajja ku dduuka we banona ssente school fees. Omwana ajja aŋŋamba tiyasooka kusangawo nze, yasooka kusangawo oli omulenzi Julius. Ono omukyala yebikula akatambaala nga bwe mbanyumiza, yasooka kusangawo Julius. Julius kwe kumugamba omwana oyo ajjangawo n'asaba obuyambi, omwana oyo ajja ku dduuka n'asaba obuyambi, munkwatira ekifaananyi okimpi. Mwana ki olwo gwe baŋŋamba? Naye ono akimanyi. Tokimanyi? Nze sikimanyi. Yantuuka n'okumbuuza lwaki wakyawa Meega, kuba omukyalo ono nali nva bwe nti mu kibuga ne mbasanga ku dduuka, omukyalo n'ayisa ekigambo ekibi ennyo mu kamwa n'aŋŋamba akasajja nze sikaagala. Naye bannange. Ng'oyo omukyala wali omukyalo oyo ng'alina eddiini ayogera amazima, namubuuza bw'aba tanjagala akola ki nange, saakikubuuza wali ku dduuka bw'ayise. Naye yama mbazadde nti nkyadde naye nja kumwanjula. Mukyalo oyo nagezaako okwagala okumanya famire ye nanneekiika mu kkubo. Alina ssenga we oweruweru n'atuuka n'otukubira ku masimu tumukyalire. Omukyalo oyo n'aŋŋamba obaagaza ki, nze abo si bassenga bange. Okiwulira? Ne tutandika okubeera mu kusika omuguwa ne ŋŋamba ŋŋenda mu famire. N'agenda mu famire nga manyiko ba taata yekka na maama. Lwaki toyagala ŋŋende? Ne tutuuka n'okutegeka eŋŋendo ez'omuddiriŋŋanwa, tujja kugenda eruweero, tujja kugenda eruweero. Omukyalo oyo nanneekiika paka lwe yatuuka ekiseera nannemesa okukola ki? Ne ntandika okubuusabuusa ki omukyalo. Ne ntandika okubeera n'omukyalo oyo ng'ewaka yeefudde kiwagi nga y'afuga. Ne mugamba naye ggwe bw'oba nga bw'otyo bw'okula, mpulira sijja kusobola kukola ki kubeera naawe. Ne tubeera mu kusika omuguwa, tubeera mu kusika omuguwa, ne tusika omuguwa n'ebbanga ddene. Oyo mukyala muzibu nnyo, yatuuka n'okubuukako mu mmotoka nga ngivuga. Ng'etambula oyo gw'olaba. Nesibako kyembadde. Wuliriza nze njogera. Nze njogera. Wayogedde ebibyo. Wayogedde ebibyo. Olunaku olulala n'akwata steering. Naye mpulira obusungu bungi nnyo era ne mukuba. Ono yatuuka n'akwatagana n'oli owa mobile money, omupangisa wange anyamba ku rent. Ono n'awamba yalina emirimu gye, jjukira nze nga ssente zanzigyamu akola bibye, era yakola ku mobile money oyo ng'alina layini ezo ttaano. Naye neesa gye yeeyisaamu ya muntu atategeera, omuntu omulalu. Okiwulira? Kwegamba gw'otasobola kunnyonnyola nsonga n'afumiitiriza, wabula ye okubangawo obukubi kyakola ki kyasanze, ate n'obutalengera mu maaso ku biki by'akola. Ne tutambulira mu bulamu obubi obuzibu. N'azaala omwana oyo owookubiri nga bwe mba nnyonnyodde, ne tubeerawo. Ne mugamba toddangamu okuzaala omwana. Ne mugamba era w'oliddamu okuzaala omwana taliba wange. Nga tuli emabega nga tanakola business ya mobile money, yakolako business y'obugoye bw'abaana. Era ssente ezo oyo omulaba oyo oyo ye yali akulira ssente ezo, ono zeyanzigyamu. Okiwulira? Ne bakola bizinesi y'obugoye bw'abaana byonna nembimanya nensirika. Tekyakwatagana era kyensonga lwaki okuwulidde ng'agamba nga tetukyayogera. Osula ntebe? Nsulamu. Oba nsuze mu ntebe oba nsuzeewa, ne ntubeera mu nnyumba. Ne ntuuka ekiseera ne mugamba naye ogamba tolina buzibu, naye lwaki tokwata nsonga zino? Okumanya omukyalo oyo nali mwagala nnyo, lwaki tokwata nsonga zino? Olina bazadde bo ne tugenda ne tuzoogeramuuko, kuba maama wo gy'ali, kitaawo gy'ali. Yaŋŋamba nze siina nsonga gye ntwalira maama wange, nze wano siinaawo nsonga yonna gye nnyinza namubuulira. Bw'atyo bwe yaŋŋamba. Namugamba togiina nti nenkitegeera kiri kye nalaba. Nga mundeese okubaako ensonga ze nemulugunya kyeyakola luli n'andagira ddala nti gwe mulamwa era gwaliko yagaana okujja tutule mu nsonga naki ne bamaama ne bataata neŋŋamba mukebeza Mukama yansaasira mu mwana muki wa neŋŋamba okay, ekiwedde. Netutambula netutambula, omukazi oyo yatuuka ekiseera naŋŋamba, nze njagala kuviira naye njagala obukadde 10. Okiwulira? Nemugamba, oyagala obukadde 10 kuba nafunye wenkolera biki biki biki, nze njagala genda ate ngende n'abaana bange. Nemubuuza, bukyangu obawo wali okutte ku bukadde 10, lwaki olowooza nti nze obukadde 10 mbulina era ngenda bukuwa? Kwe kumugamba, nze bwe naaba nsobodde, kuba sikwagala kubeera bubi, njasobola okukuŋŋanyizayo obukadde bumeka? 2, ogende ofuneko kyotandika okuwulira. Kyendaba, omuwala agamba tajja kuddayo olw'okuba omusajja alina empolomolo, tajja kuddayo. Kaakati twagala bwenkanya, bagabanyizibwa ebintu. Amaze naye emyaka 16, tayinza musenda busenzi bwatyo naluti. Ebintu yabimuzingira mu gomesi n'abikasuka eri mu kisenge ky'abaana, engoye ze. Kaakati kisoboka kitya okumuleka obulesi awo, kubanga yalina sente? Nyina eyamuleeta mu maka gange, omwana wange yali asoma, ali ku university, nga ali mu senior yako taamu yako. Njagala amuleetere site ajjeyo amazima. Saala kwayiriza mwana wange nti alina abaana. Omwana wange kwata eyo mukyere abaana abo, omwana wange nabeera mu nnaku. Sigendamu eyo byowadde omwana, sibigendamu. Senga omwana gyeta mwasomerako oyo omugagga gwe mulaba ekyebituli. Sibigenda, twagamba ebyokusabira sibigendamu. Ati nebyokusabira abaana kababimulange. Abaana bwe boogera ngo taata wange oyo atulugunya abaana nga bandaga akamere kabadde abawa mmere afuna ekwota nogiwa nga abaana bali. Avaawo banaddamu n'okufuna kamere. So kati gwe lwaki omukyala byayogedde, lwaki ng'otuukako ebyo n'obaggalira? Kubanga okuggala ennyumba kitegeeza nti ogobye abantu. Nozinga n'ebintu bye. Yeerabirire. Nozinga n'ebintu bye nobiteekaawo. N'obisuulira ddala eri mu baana. Nomugaa nti ngenda. Oddeyo abaana bamalirize okusoma, taamu ekomekereze, then tutuule tulabe future y'abaana. Forward. Kati madam. Amagezi gempa abafumbo, bw'obanga olina abaana, genda obuulire omusajja nti nina abaana. Bw'oba olina abaana, buulire omukyala nti olina abaana, tusobole okubeera nga tutambuza obulamu bwaffe buno. Naye nga ate gwe saawa zino ogyeyo essajja eryenneekana nti litabani lyo walizaala mu muntu nga buli kimu mukikama mukitwala butwazi, kitegeeza ensonga tejja kuba nnungi. Twesigangane, empisa n'obuntu bulamu zibeere mufu. Oluvannyuma lw'omukyalo okubanga yazaala abaana babiri, abaana abakulu, omusajja yakiguddemu nga bwe yamaliriza ate yamusiba nti ye tazaalangako baana, talina.